Emirundi mingi bwe twogera ku bakulembeze ababadde ab'omutawaana okwetoola ensi yonna, buli muntu ajja kuwa wuwe. Waliwo omusajja wa Nigeria yakubugowooni. Ono bwe baba nga babala abakulembeze abakyasinze okutta abantu abangi ali mu kifo kya 10. Omusajja omulala ayogerwako ye Mengistu Haile Mariam, eyali omukulembeze w'eggwanga erya Ethiopia. Ono yatta abantu abali mu kakadde akalamba n'emitwalo 5. Mu bantu abalala aboogerwako abakulembeze abakyasinze okutta abantu abangi, tujja kwogera ku musajja Kim Tusang, eyali jjajja wa Kim Jong-un, omukulembeze wa North Korea yasooka. Abantu be yattako obusi bali mu kakadde kamu n'emitwalo 6. Kizibu okwerabira omusajja Polopot eyatta abantu abali mu kakadde kamu n'emitwalo 7 eyali owa Colombia. Twogera ku musajja Ismail Envey Pasha eyatta abantu abali mu bukadde 2 n'emitwalo 6. Tujja genda ku musajja Hideki Tojo, yatta abantu abali mu bukadde 5 ono yali wa ggwanga erya Japan. Twogere ku musajja Leopold II eyali kabaka w'eggwanga erya Bubiligi, ono ebbanga lyamala ng'akulembera eggwanga eryo n'amatwale ebiseera ebyo, yatta abantu abali wakati w'obukadde 2 n'obukadde 15. Kati omusajja asinga okutiibwa ye Adolf Hitler, era abantu abasinga bagamba nti Adolf Hitler wa mutawaana nnyo. Buli omu agamba nti akasajja nga kaali kazibu. Buli muntu atte nnyo bamugerageranya ku Adolf Hitler. Adolf Hitler si yakyasinze okutta mu bakulembeze nedda. Ono yatta abantu obukadde 17 fena tukimanyi, era ali mu kyakusatu. Omusajja ate kati gw'osobola okugezaako noga nti oyo yali mukambwe nnyo, yali Joseph Stalin, eyatta abantu obukadde 23 eyali omukulembeze w'eggwanga erya, yali mu Soviet Union by then, yali wa Soviet Union. Naye olunaku olwaliro tugenda tutandika emboozi egenda okuba empanvu, egenda okwogera ku musajja akyasinze okuba ow'obutwa. Bwe njogera ku w'obutwa akyasinze okutta abantu abangi ewatali kweguya. Muganda wange, ovanga ku musajja nga buli mwaka ekitone ennyo yattanga abantu obukadde 2.5. Nkiddamu, ovanga ku musajja nga buli mwaka ekitone ennyo yattanga abantu obukadde 2.5 buli mwaka. Mao Zedong, eyali omukulembeze wa China. Mao Zedong, omukulembeze wa People's Republic of China yasookera ddala, si mukulembeze wa China yasooka, naye ye mukulembeze wa People's Republic of China eyasookera ddala. Mao Zedong agenda okufa ngasa abantu abali wakati w'obukadde 49 n'abantu obukadde 78. Omenyokera kubanjira nga nti oyasa abantu obukadde 78. Mao Zedong ne bwe mwogerako mpulira ng'olutikolummera. MAO ZEDONG, Zedong Mao, nga bw'owulira bw'eriggumira naye bw'ataali mwangu. Yazaaliwa muntu wa bulijjo, era nga buli omaga nti bana muntu ono nga tewali akisuubira nti asobola okufuuka empologoma. Era njagala bagamba nti buli muntu wonna w'olikobere ng'oli mu bifo mu ggwanga oba w'oba ku kyalo, mwegendereze nga nnyo abakulembeze abeegonza mu kutandika. Babeera bazibu nnyo. Omukulembeze yenna atandika nga wakwegonza mukakamwe ata atabuka bw'atabuka atabuka bubi. Olunaku olwaliro ngenda tandika ku lugendo olw'omusajja Mao Zedong. Tunagenda okumaliriza oba mwezi mulamba ng'otegedde ntusobola mugerageranya ku Adolf Hitler. Hitler wadde yali mukambwe era wadde yattisanga ttima, naye ate Mao Zedong yali muzibu. Ono era yali mukulembeze wa People's Republic of China, ngera ye mukulembeze wa Chinese Communist Party okuva omwaka 1949 okutuusa omwaka 1970 mukagole yafa gye myaka 27. Naye mu myaka 27 egyo gyali gya butwa gyali. Tujja kwebuza nti Mao Zedong yani. Zedong azaalibwa ku kyalo kimanyiddwa nga Shaoshan. Baamuzaala ngenda kusoma mwezi 26 omwezi gwali gwa December omwaka 1893 gye tuzze mabega. 1893 gye tuzze. Kitaawe bamuyitanga Mao Yichang. Mao Yichang yali mulimi naye abalimi aboogerwako nga bona kati omulimi omugagga. Ewaffe ku kyalo Busubi kya Maganda tulina muganda wange Kaonawo, y'omu ku balimi boga nti ate yeegomba na kujja Kampala. tomubuulira kujja Kampala. Omukulu Kaonawo ekyakanyomozi. Kati nga bona kati abalimi ab'ensonga. Nono Mao Yichang tata wa Mao Zedong bwe yali. Era ku kyalo Shaoshan yali omu ku basajja abagagga, naye ng'obugagga bwe bwa bulimi kyategeera. Era Mao Zedong okulako n'okutambuzaako obulamu bwonna yabutambuliza mu kyalo Wuhan, Hunan,
bwabutambuliza ku kyalo kunani n'amanya bonna be yamanya n'amanya ekitundu n'amanya buli kimu era nga bwagezaako okugendako mu kibuga e Beijing oba e Shanghai bamulabanga munnakyalawedde emirimu. Lumu yali ayogera ku kitaawe naga nti ebbanga lyatuukanga njagala kitanga afaave mu bulamu bwange olw'embeera gye yampisangamu ne baganda bange ne mwannyinaffe kubanga Zedong azaalibwa ne baganda be basatu okwali abalenzi kwaliko Zemin kwaliko Zetan n'akawala bakayitanga Zejian kati taata wabwe yali musajja bano basaagala kumanya bakubwa be butayunja saagala kumanya nga mukubi buli kimu. Mama wa Mao Zedong bamuyitanga Wen Kwimei. Wen Kwimei yali wanzikiriza eya Buddha era ne yagezangako okukakanya kitabwe. Waliwo abasajja oba abazadde abalina enkola ng'ayagala bababa nga baliranwa nga ba mukwano n'abaana bafumbiriganwe omukwano gwongera okunywera kaakati taata kye yakola. Bakwata omuwala bamuyitanga Luo Yikwi ono yali wa myaka 17 Mao Zedong wa myaka 13 agamba mulina okufumbiriganwa. Mao Zedong wa myaka 13 omuwala gwe bamusibako wa myaka 17 Luo baga nti mulina okufumbirigana tulina okunyeza omukwano. Mao Zedong yagaana sebo yagaana era ekimu ku bintu bye yakola kwe kudduka ku kyalo ne bakanoonya okumala ebbanga nga kalimu ku mikwesesi era kino kye kimu ku bintu Mao Zedong ebyogerwako nga ebyamufuula omu ku bantu abataagala kumanya newankubadde nga yalinamu omutima gw'akasunguyira akataata kubanga munnange abazadde bano emisaayi gyabwe tugisika ogenda okwekanga ebikolwa bya kitaawo bikulondoola ebikolwa bya mamawo bikulondoola kaakati naye wadde nga yalimu akasunguyira naye kigambibwa nti eno y'emu ku moments ezaamubeerera enzibu era maasaayi akaseera katuuka nga atandise ku kampeyini ez'enjawulo ezaamufuula mukulembeze ow'ensonga oba omufuzi ow'ensonga n'ayagala okussaawo eddembe ly'abakyala ngaga nti singa teryali kumalawo eddembe ly'abakyala nene enfuga eriwo ey'okunyigiriza Luo omuwala sisuubira nti yali ayagala nze muwase naye olw'abazadde baffe abaali abazibu n'okuba nti omuwala teyeeyogerera yali baali baagala mufumbirwe nga ndi wa myaka 13 wa myaka 17 era siba kugaana kyandibadde kigenda kutuukirira Mao Zedong. Bwave waka kigambibwa nti akakyala kano tekaddamu kufumbirwa era yasanga okusoomoozebwa kunene buli lwe baamutumanga omunnyo ng'ebivubuka bimuyeeya bimuyita mulya buto. Omuwala Luo era nzijjukira omwaka gwa 1910 bambi kaafa akakyala kano. Jjukira bamusiba ku Mao Zedong at the age of 17 years abeerawo abeerawo bigaana Zedong adduka Mao kati kabeera ku kyalo jjukira tewali future yagendako mu kibuga kali eri erwengo ebusubi ky'amaganda enkoko zitakula zizza maaso asanga okusoomoozebwa ku myaka 21 mu 1910 n'afa. Kakati Mao Zedong ni wakubadde nti yadduka akaseera kaatuuka n'akomawo era bw'akomawo atandika okukola ku faamu ya kitaawe nga bona agamba nti wabeerawo muli mu kyalo naye waliwo obutabo obujja waliwo ebikola ki kati waliwo ka booklet akajenge gwa nyingi omu ku basajja abaali ab'ensonga abaali abawandiisi mu biseera ebyo abaagezangako okugyayo amaanyi g'eggwanga erya China n'okuzuukusa abantu nti bannange tusobola China tetuli banafu China tuli bagagga naye tunyigirizibwa China tusobola okwekolera obukulembeze bwaffe naye olw'abantu bano abatusibyeko twandibadde twebwanako. Ku myaka gye egy'ekivubuka atandika okuwulira enjiri enkambwe enjiri eva mu katabo akajenge gwanyingi jenge gwanyingi y'omu ku basajja abaasookerera okukyusa emitima gya Mao Zedong era Mao Zedong yayagala nnyo ebyafaayo mu bantu ab'enjawulo aboogerwako naye kennyini be yeeyogerera nga bombuuza nti bantu ki abaakuzimba mu by'obufuzi byo. Jeng Guanyin yali omu, George Washington wa America yaliko, Napoleon Bonaparte abaasoma ebyafaayo nkimanyi nti kati awo mbatuuse wano wenjagala okwebaliza muganda wange ate munywanyi headmaster wa Bishop Dungu eri ewaffe boarding primary school mwebale nyimwebalire ddala n'amasomero ag'enjawulo agataddeko BBS Terefine abazadde kwoteeka n'abayizi ng'oga nti kakasita puroguramu etuuka naku ezo nali kusomera erimu kaana ka myaka etaano taano mukaaga awo ne kajja tukulaba nnyo ku BBHTV kunze mulabako ki nti omunaala myaka etaano omunaala ogwagaza ki naye mwena njagala kubeebaza abatulaba twogera ku byafaayo by'omusajja ono
Mao Zedong atandika okwegomba abasajja ba Napoleon Bonaparte. Ndowooza owulira Napoleon Bonaparte yegomba ebigambo bya zenge gwa nyingi, agamba nti omusajja ono alabika asobola okuba ng'abaako wankyusa. Era nzijukira enjala, ani amuwadde akatebe eyali mu kibuga kya Hunani ekikulu bakiyita Changsha? Okwekalakaasa okwo okwagiviirako kye kimu ku bintu Mao Zedong ebyamutabulira ddala. Akaseera katuuka enjala bwegwa, abantu bano abaali mu kitundu kya Hunani mu kibuga Changsha ne badduka nga tekyali mmere, kale Uganda bweta kyalina bintu. Bwe badduka nga tewakyali mmere, badda mu byalo mu ba Mao Zedong e Shaoshani. Nga munaga nti mpangalira najja na nkumbi naye mmere ebuze, kangende empiji, kangende ebuwama. Bagwa mu kyalo kya Mao Zedong ekya Shaoshani, bakakana ku faamu ya kitaawe, batandika okulya emmere yonna. Newankubadde nga kyali kikolwa kikyamu, naye Mao Zedong yali atandise okuyingirwamu omutima guli ogugamba nti tulina okwerwanirira gy'abawagira era yababbira emmere. Tutandika olugendo lwa Mao Zedong, omukulembeze akyasinze okutta abantu abangi mu nsi yonna, era nga Adolf Hitler gwe muwaana w'abantu obukadde 17. Omusajja gwe twogerako yatta wakati w'abantu obukadde 49 n'obukadde 78. Ye musajja gwe twogerako obukadde 78 mu bbanga lya myaka 27 gye yamala ng'akulembera eggwanga erya China, era nga ye mukulembeze wa People's Republic of China eyasookera ddala mu ssemateeka wa China eyasooka. Mao Zedong yasooka okukwata entebe. Ebyo byonna nga bibaddewo, Mao Zedong aweza emyaka 16, awo wonna nga atandise okakata nga kiri kitandise okumuyingira. Ku myaka 16 bamusindika mu higher primary school eyali okumpi ne Dongshan agenda asome. Era eno okumukusomozebwa kwe yasangayo, era ekimu ku kyamu kya yabayizi banne kwali kumubuulinga okukyokoza, era nga bamulangiranga bw'ava mu kyalo. Nagenda ng'anyiga, nagenda ng'anyiga. Mu 1911 atandika middle school e Changsha. Bw'atandika middle school e Changsha, avudde Dongshan adde Changsha. Bwadde Changsha asanga abantu abayinjawulo, abamu nga baali bayizi, abala nga baali basomesa bennyini. Naye olwo mu kaseera ako batandise okwagala okuva mu bukulembeze obwaba emperor. Baagala okuva mu bukulembeze obwaba emperor, nga emperor aliko yali emperor Puyi. Waliwo agenda musajja emperor Puyi ye yali emperor wa China by then. Era kye nzijukira bwe mba seerabidde, ye emperor eyasookera ddala mu bukulembeze bw'obwakabaka kyenkana okudda mu nfuga oba mu bukulembeze obwa Republican, ng'eggwanga lirina government bwe lityo. Kakati eno asanga bana Republican ab'enjawulo abaali baagala enkyukakyuka, abaali baagala embeera, okugamba nti katukoye obukulembeze obw'obwakabaka twagala kwetongola. Kati mu basajja ab'enkizo be yasanga mu baali bayayaanirawo okukyusa enteekateeka ey'obukulembeze bave ku nfuga ey'abapuyi ba emperor, bagambe nti katulina omukulembeze owaffe so si bano nti gundi avuddeko myaka nedda. Kwe kwali omusajja Sun Yat-sen. Sun Yat-sen yali mu China naye nga yasomera mu ggwanga erya America, era yakulemberanga society y'abatongo mengiyu. Kati bano baali batandise okukola omulimu ogw'okumanyisa bannansi b'eggwanga erya China nti bannange ensi etuleka, amawanga amalala gaakyusa dda okuva mu nkola eno. Jjukira nti ebiseera ebyo nga Japani yamanya okusinga China, tulaba China yaliro okuba ng'ekangaza nga yinamba 2 mu nsi yonna. Mu kitundu ekya Changsha ono Mao Zedong gye yali agenze atandika okugwa ku lupapula lw'amawulire olwa Sun Yat-sen, baaluyitanga the People's Independence. The People's Independence ng'ebigambo ebirimu byali byongera okuma omuliro mu bantu nti ke kaseera muzuukuke. Era ebintu byonna bye yakola n'abantu bennyini batandika okusituka, naddala mu bitundu by'obukiikakkono bw'eggwanga erya China, n'ekivaamu n'olutalo olwali olw'okwekalakaasa lwe baayita Qinghai Revolution, nga bagamba nti kye twagala kwe kusaawo enkyukakyuka. Naye byonna nga basinziira ku bigambo ebya Sun Yat-sen bye yali atandise okwogera. Tugenda okumaliriza, wakati mu kuva mu kwekalakaasa okwo nga gavana w'ekitundu ekya Changsha alikulidde, agenda okulekulira ekifo ekyo n'akireka mu Republican control, abaali bagamba nti ke kaseera China ekyuke. Wakati mu kuwagira embeera eyaliwo n'ogamba nti ekimala kimala,
Mao Zedong ku myaka jaina yega takuba yekera sije gamanti yega takumaji mu kisere kyo bali bayekera kubanga bali bayekera government eriko eya emperor fui mukwega takuba yekera agenda nga private soldier chokono lwe myaka jaina nokuba nti yaina experience eri ako basaje abali bayingide ekintu tebamukiriza kulwana wabula bamukozesanga emirimu egy'enjawulo gye balabanganga gyetaagisa ekitundu ekyobukiika ddyo southern region kyasigala kiri mu mikono egyaba nabagamba nti twagala okusawo enkyukakyuka era nga bakiwambye wabula provinces zaali mu bukiika kkono northern provinces zo zaasigala ziri royo ku emperor pui naye tebakikola oluusi lwa kwagala emperor by that time yali atiibwa mu kaseerako emperor yali atiibwa kati northern region bwesigala ba northern provinces bwezisigala ku side ya emperor nga zitambulira wansiwe kati eno mu southern omusajja san abantu abaali bamugoberera abaali abawagiziwe abaagamba nga nti kimala okwali ne Mao Zedong mu kaseera ako nga mwana muto nkulaga olugendo lwe atuuka akaseera agende okuva mu ntebe ng'amaze okufa nga emirambo gy'abantu obukadde 76 buli ku ttaka mu kaseera ako kenjogerako yegasenga private soldier kubayekera ekitundu ekyobukiika ddyo batandise okuyita sani president bayita sani ani sani yatsen kubanga yeyakulemberamu era yali akulembera society eyatongoma engwi kakati n'okwekalakasa kwonna okwa kinihai yeyali akukulembere mu kinihai revolution nga yagikulembeddemu kati nga baga nti ono yagenda otukolera kyetwetaaga era bagenda okumaliriza newankubadde ng'obaoliawe enteekateeka zaabwe tezaavayo nga bwe zaali zitunuuliddwa batandika okumuyita president owa southern provinces kubanga northern provinces nkugambye zaali zisigadde mikono gyani emperor kati njagala otunuulira akaseera ako abantu bagamba twekutuleko nti tulindeko twekutuleko tulindeko bakwata jenu yuan shikai yali atambulira mu bukulembeze bwa emperor wabula bano bwe bajja ne bamukompromise nga nadda wansiwe kakati ekitundu ekyo bagoba obukulembeze obwa emperor bagamba takyajja era awo ne batuuma republic of china eno wansi republic of china gyetandikira mu southern northern ekyaganye bwe bagituuma republic of china jeno yuan shikai afuuka president bw'afuuka president tugenda okutuuka nga revolution yewedde mu 1912 Mao Zedong ava mu magye amazeemu emyezi 6 ojja kwebuza nti ki ekiddako mu kaseera ako enkyukakyuka zitandise Mao Zedong afuluma ayolekera e Beijing mu ggwanga erya China bw'ayolekera Beijing munywanyi we eyali amuzimbye ku bifo ebisinga obungi yanga Changji yali afunye omulimu ku Peking University kati olw'okuba nti yali amumanyi ate nga n'olutalo luwedde amugamba njagala kujja Beijing kinaasoboka nti jangu Beijing mugende Beijing ayogerezeganya n'abakulembeze ku Peking University aga nti omwana ono mugezi asobola okukola tusobola okumufunira omulimu bamuwa omulimu ogwa assistant librarian ku university librarian yeyaliwo mu kaseera ako bano bankuuma bitabo njagala yakatabo kano ntyekatite bamwitangali dazao mu kaseera ako Mao Zedong afuuka omumyuka empologoma y'omukyalo eyingidde Beijing kiki ekyaddako katandikira